bw'otunuulira Sam Kuteesa n'omusango yalimu ogwa Patrick Ho bamale bamufuula ekizibiti mu kkooti ya America, amala akwata 5,000 omuchina gye yabawa n'azikwata n'aziwagye n'omu7 oba yali kizibiti 105B oba something like that, olabira ddala nti omukulu oyo argument gy'abadde awo ebadde very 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 strong. Era mbadde njagala mpulirize mukulu Lukwago w'abadde ayinza okcomeback ye ku nsonga eyo, kuba mbadde completely convinced. Naye ne ngamba nti okay, at the end of the day buli omu ajja kubeera ne opinion ye ku nsonga eno, bakomawo oba tebakomawo. Naye ngenze ne ntunulamu ne ndowooza omukulembeze yabadde agenderera ki mu nsonga eno ey'okugamba abakulu bano bonna bakomewo oba bakomawo oba tebakomawo, kiki kyeyabadde anyoonya ddala ddala ddala? I think a question ze gyenyinza okwebuuza. Of course kati erinnya erisinga okwatuukiriza nga mmaliza enteeseganya yange lye lya Mpuuga. Kakati tulina okwebuuza nti okudda kwa Mpuuga kuyamba revolution oba kuyamba byabufuzi? Kakati n'omanya oba okudda kw'abantu bano kuyamba revolution oba kuyamba byabufuzi oba kuyamba byombi? Kakati wekiba nga kiyamba revolution, nze ngamba bakomewo. Wekiba nga kiyamba byabufuzi, nze ngamba they are not, tebali as required in a sense, tebetaaga nnyo in a sense. Naye twebuuza lwaki? For example Mpuuga waabanga ddala ayagala Mpuuga akomewo omukulembeze, Mpuuga ki kyamwagalako? Kitegeeza omuntu oba omuwadde akadinisa akomewo yeetonde, kitegeeza maybe osobola okumuddamu in terms of magnanimity, naye maybe oyina kyomwagalako. Kale nze mu ntegeera yange eri bwentyo nga nkozesa Mpuuga as an example. Then mmalize. Mpuuga tukimanyi bulungi talina influence mu Buganda yonna as a region, kubanga teri muntu yenna yalondebwa mu Buganda ng'alondebwa ku lwa Mpuuga. Ekyo nkiyinako obukakafu era nkimanyi bulungi. Teri muntu yenna kati for example oba olonda Ssegirinya Muhammad Jenve Kawempe North, samulonda lwakuba Mpuuga ali mu NUP 0, namulonda lwakuba nti nno Ssegirinya yali mu Nuupu ate ng'awagira Kyagulanyi. Kitegeeza Honorable Kyagulanyi ayina amasannyalaze g'amaanyi nnyo n'okusinga Mpuuga, no question. Kakati ne tudde ne tubuuza still lwaki ayagala Mpuuga. Kati then ne tudde ne tutunuulira ebyobufuzi bya Mpuuga nti Mpuuga ali linked ku Mmengo. Bw'okwata Mpuuga n'omuditaakinga Katikkiro n'omuditaakinga Mpuuga ne Charles yali anyo omwana omusajja oli Medard Ssegona n'obaditaakinga ku Katikkiro, then maybe intentions zo z'oba oyina Emmengo ziba zisobola okutambula. Somehow your interests in Mmengo ziba zitambula. So Mpuuga okuva Emmengo, sorry, Mpuuga okukomawo mu kibiina ne yeetonda, kitegeeza aba alekeredde Katikkiro. Oshegera ye ne Ssegona. Kakati kimuli tumba nina okubuuza ekibuuzo, ddala Mpuuga asobola okukomawo ne yeetonda? Oshegere munine nkikola analysis yange mu ndaba eyange ne ndabira ddala nti tasobola kudda. Naye ne waabanga takomyewo, does that affect the party? In conclusion ne manya nti it does not affect the party in Buganda as a region, but it affects the party that's just in case webanga ina interest in Mmengo as an institution. Ekyo just mbadde kyakulabirako ku Mpuuga. Neyanza nyo neyanza eri kankomaawo. Oyoga gwanga nnyamu ka interjection katono. Bisaano bompaddakiikeemu. Kale kakwagekabuuze. Ya, nze oyoga gwanga kantu kenjagala oyisawo kali very simple. Zikiririza buli muntu awe endowooza ye. Don't rehear dumb. For as long as omuntu agiwa, ojiwa ng'oli objective, nga togowinga person. Nze nkyala ku platforms ezaffe n'ezitali zaffe. Osobola okunsanga abantu bangi nga kutuddeko ba NRM bokka. Naye tolina ku bogo osobola kumpulira ng'agamba nti navuma so and so ABCD. Nti oba I undermined anyone in any way. Oyo gwagwanga kino nkyogera authoritative. Nze mbeera mbaana ba struggle bangi. Batutwala nga bwe twetwala. Njagala abantu bonna abajja wano nga specifically ideological oli wa people power. Toli wa people power, toli wa NUP. Bw'oba wa submission zo, togezaako kunafuya. Kubafa abakkiririza ng'onafuya. We are simply not going to let you give out your submission. Bantu bangi nontonri here bagende ewalala. N'akola bulungi submission n'atandika bulungi, n'afundikira ng'anafuya. Ekyo njagala okwogerako wano. You simply not going to say it out here nga kwendi.
at least nze bwena abasirika basigadde those who are so tolerant nga banafuya abantu bemukkiririzaamu, you can go on with that. Naye nze bwendaba nga ku platform ng'olina mu mind yonna mu mutwe gwe ey'okugezaako kuyisaawo statement yonna enafuya ne waba ogirese mu kuvuma oba si mu kuvuma, simply I'll come and say something. Ni John K yefulanga wa people power na yemu nsemba ya tunafuya atunafuya na moderator ngende maso sibo ne nero za kantani kyo ne badde nkomye nze bwe sa Patrick nze ngenda nza ina kazinda rusebo mukama wange sigenda kulwawo nnyo era sigenda kuogerira dachi kampamvu nnyo sa Patrick okwate it is okay ngenda tandikira ku nsonga yennyine eri mu ddiro. Nze ebanga ngende nga nsale kane muting ka ngende nsale nkomewo dakikanga 10 kakati nga sina genda wala president wange gwe manyi Robert Kyagulanyi Ssentamu nkakasa bulungi ebanga lye mugoberedde n'engeri gya zanyamu ebyobufuzi bye ndi mukakafu nti he never mess ebintu engeri gyabikolamu n'engeri gya tulipresentingamu bannayuganda naddala bamugoberera nkakasiza ddala ntakolangako nsobi ne waaba akoze erabika ng'ensobi tukiwamu buwi ennaku 3 wiiki ababa bayina dawutu mu ye ne balaba ansa. Lwaki Kyagulanyi agambye nti omulyango muggule mukomewo mwetonde akonno kali tricky era nkakasa ndi mukakafu kuba wano Pius Kasozi n'abalala ba comrade betutera okuwa ebirowoozo byaffe nkakasa nti basobola okukategeera. Tujja kwebuuza bano baagamba okujja betonde bebaani era bebaliwa abamu tubamanyi abamu baali bavuddeyoko mu kamera ne boogera bingi era mu mbeera eyo ebigambo bibadde byogerwa bingi nnyo kwabo aboogerwako oba abaweereddwa eddembe okudda betonde bakomewo mu kibiina. Wano Robert Kyagulanyi ayina akakodyo ka kopyo mu bibiina ebyenjawulo era ddala nga NRM omukulu wi Africa Nations abasonyiyibwa mu NRM. NRM esonyiwa ab'omu kibiina kyayo emanyira osonyiwako n'abataali mu kibiina naye nga baakolako ebikolobero nebasendasenda ngebalaga nti tubasonyiye mukomeewo. Oluusi ebbanga we litambula abo abasonyiyibwa baina kibawa kusaidi eri ya NRM sijagendayo nnyo. Naye wano we twali twogera ku nsonga eyo Pius Rulingi jukira ngenda kwewola kubanze nnyina ansi yange naye kankozese Pius kye yayogerako luli yagamba nti president abawa omuguwa ne beetuga bokka olwaleero kangereze ku Abedi Bwanika abadde ayogera bingi bangi nnyo okuva emmengo n'ewalala abadde balaba Robert Kyagulanyi Ssentamu nga atali professional mu byabufuzi nga atakikutte kisajja kikulu batero kiyita kakati olwaleero bakkakkanya mmwe aboogere nnyo bagambye nti the door is open nze ndi musajja wa WWE nyumirwa nnyo omuzannyo ogwo njiyita open challenge abasuulirawo kye bayita open challenge kakati open challenge nga Bwanika oyogedde bingi Mathias Mpuuga n'abafaanaganako ng'abo batebandeke n'abalala bano abeekawempe n'abalinga abo ng'omaze okwonoona ebyo byonna kati nze ansa yange njiina era mbaawo ne doubt wabula nja kukozesa enkozesa ya Pius egamba nti akuwa omuguwa ne weetuga essaawa zino tugenda mu kalulu kitegeeza president Kyagulanyi amaze okuyiwako amazzi ku muliro era nga batono abagenda okudda beetonde ekyo ndi mukikakasa so ako kalinga akakodyo kabasuddemu oluvannyuma bo olw'okulya mu bannayuganda olukwe kakati tulinde tulabe bameka abanajja okwetonda sijja kugenda wala nnyo ebyo bye byange mukulu Sir Patrick tandikira neyanze neyanzege
kansoke nebaze Afrika ono okutegera demokrasi owekikulu neyanzira neyanzeye aye nebaze nemwoyo gwa gwanga nti oluusi ebintu abiraba naye abaana ne bamutiisatiisa bano kaakati nga tugenze ku mulamwa direct nze nkugambye ndi wa People Power siri wa NUP ekyera banzijjako basobole okunzijjako kubanga sinza kirumamu nti fe People Power tetukkiriza mu kibiina kya byabufuzi kyonna tetukkiriza mu ddiini yonna yadde tulina eddiini zetugoberera tetutambulira mu buwangwa bwonna nti abanyoro bagenda okuvayo batutiisetiise oba abateeso nti tuve ku revolution gye tuliko fe People Power kitegeeza nti twalekawo enzikiriza zaffe ne tulekawo amawanga gaffe ne tulekawo parties zaffe ne twegattira wamu tujjeko nakyemalira President Museveni era nga tugamba nti ebintu bingi nnyo mu ggwanga biganye okutambula tusobola okumumaamuulako nga twegasse nga Uganda eyawamu bwe tumala buli muntu addeyo mu pate kakati bwe mwasirwa NUP tonkwata bumugana empires no nze nzikiriziganya n'omusajja avudde mu ankole nga kkiriza nti Museveni atufuze bubi nzikiriziganya n'omusajja avudde eteeso oba kalamojja ng'agamba nti ekimala kimala mwabagenze mu parties ndowooza mugenze mu kiraba ne mu direction ze tugenzeemu nti abantu ojjanga weesimbawo ng'oli wa NUP oba weinaalemu abantu tebagamba nedda tetujja kukukkiriza kitegeeza nti eddoboozi ly'abantu bo bategeera kye baagala oli asobola okulonda wa UPC eyajjawo Namulondo nga weerira kubanga alwana entalo ze ez'amawanga naye nga message agisindika mu bano nti mutukolerewo ekyakatiisa mu bwangu kitegeeza ki nga tunajjako Museveni tekyetaagisa kwekuba nkokola tekyetaagisa kwerangira na kwogera bikikinavu kyetaagisa okwegatta ffenna tusse ebina by'obufuzi ku bbali kubanga ebina by'obufuzi bisigala nga bifuna ssente emu w'omusolo kyetuvumirira Uganda nsi njavu mu economic crisis eno gye tulimu naddala nga amawanga g'abazungu gatadde kazito agaali gatuvujjirira kyetugamba kiri ki nti byonna mubiteeke ku bbali bye mukutte obanga obadde owomerwa kakyaya akalimu sukaali kasukaali keesonyiwe oba obadde ng'owoomerwa okutambulira mu mmotoka naye ku nnyonyi ekyo kyesonyiwe komawo wano wansi munnayuganda agamba ki munnayuganda agamba nti twogere ekigambo kimu tufuuwe firimbi avudde kalamojja avudde ekisolo avudde busiya n'avudde emarabba n'avudde emutukula ffenna tuziyingize omusajja gavumenti tugikube ku kigo bwe tumala gikube ekigo tuddemu tutuule tulongoose constitution tuteekewo interim government nga bannayuganda tulina abakadde tulina abacultural leaders tulina bannabyabufuzi abagundiivu tuddemu tutuule tulabe Uganda yasobera wa tugizizza tutya ku layini nga tetugendedde mu pate naye buli lwetugendera mu pate mugenda mukalunebebera parliament mugenda kulonda sipiika nolabanga ne bwaba we NUP bamuguza ebitole bya mmere tubalabye wano NUP nga mulya ebitole bya mmere okuva wa Museveni abo bangi omukulonda sipiika twabalaba nga bangi bakukuta n'omunyago nono mpuuga gwe tugamba nti yabba sente zino nze sigamba nti yabba wabula yafuuka nkola ya ggwanga nti buli alina w'atudde alina w'aliira omunyago nti parliament akakiiko kaaliko abantu bameka ne bayisa buli omu n'akukuta n'omunyago n'olwekyo ffe nga aba People Power ebyo byonna tubivumirira era tubirwanyisa neyanza neyanza ge mwoyo gwa ggwanga mukama akumpeerwa omukisa neyanza so kale mwoyo gwa ggwanga ya kwata omuzindalo gukwata neyanza so neyanza mwemu information katono ntandikire kugunda kantandikire Mr. Patrick wakumi. Esebe. Mkulu Sir Patrick utuwe yanziza nyo kunyonyola struggle. Na hika kati, chintu chotako nyeko. Nti revolution ni jetuliko. Nga tuli tujikola mungeli ya, nga tugobera democracy, nga siya kumenyewa amateka. Dei ne political party tujetaga. Mbade nsubira kujiteka mu submission izo sebo kubanga ebyo bufuzo bitegeera bulungi. Kale kanka kudizako katono. Nti tubadde bagonve eri government ya Museveni bukyeja kinana mukaga. Bwe twakola constitution yatandikira okumenya amateeka. Nti ojukira odoki yagamba ti mu Uganda twetaga federal abantu 9 mu 5 ku 10. Naye Museveni unatusale ensawo.
tugenze mu bululu bonanga batubba babesije bakawanga bani bonna batubye nechagulanya akalulu akagwa yakawangula kichweta kisa kudda mu kalulu oli babera omenyi wa mateeka twino olugero olugamba nti enjuki bagiwa kuza muliro obo kitegeye byesije tugenda kaddamu abaga atatu kaddamu eyakubba luli kati yafa eyakubba yafa sebo eyakubba te yafa ebya kusiru ono banje emirundi emeka omusajja azinze tumugobe ekyo kyekugamba nti buze basembyayo tekiri yekyo eyakubba yafa soko demu ekyo soko demu ekyo luli eyakubba yafa soko kidemu ekyo wali akamye tugenda batulangirire ati era kakati Museveni yamulonze kakati ani aje ka bugira munsobede guni gera maso usaje anyamu jeko bana ba mu mutinze tabulo badoga ambaji kaziro ya bade mubuza nti okusingwa kwa ono na sento muwi wo musoro okusingwa kubonya abonya banagwanga bana tebasoma edagala mudwairo tewali engudo nfu buli kimuche kyamye bope wali nito tulimba limba besike tulimba limba emubanga mu kusaidia abantu ngati mwagala sente mu government mujja mudde kusaidia abantu omusajja tumunekuze Patrick banange twawuliziganye aina kibuza kibuze sa Patrick banange nine echange twawuliziganye mukulu nze mbadde mbuza Patrick oyo nze Hamidu mbadde mbuza Patrick oyo nti olikuga nakavayo kusala nentuka wanongo olikwogera nti president waffe abanga talimba bantu ngoba ayagala sente mu government siye katugambe bana bya ufuzi bona ba mau ba besije ba Bobi Wine sina yigira muntu omu moyo kwa gwanga si wa mulama adha wazo ya gena sabanga bo muzindale yabada ino kukuzisa kukuzisa kudde mu muting muting omusajjo buzani buza sa Patrick nzendi kubuza Patrick Patrick ono kwendi kubuza ese botata bo ntibobo ali kugamba nze njogerera ku president wange tonga tikambo mau ani sisi wagira banji owulira ng'oli kugamba nti president waffe abanga talimba bantu ng'ayagala sente mu government owulira ndina ekibuuzo kyange gw'owagira ani era gw'owagira oyo omutuufu yaani tukwegatteko tumuwagire tujjeko Museveni nze ku ssaawa eno Bobi Wine bw'akyuka n'agamba nti eni pinji suddewo nkomyo mu People Power nga bwe twasooka ŋŋenda naye lwa nsonga nti asobola okutuwuliriza ne tumuwabula ne tutambulira mu kye twagala naye bwe yakulosinga layi ati mu 2022 tayagalawo kibiina kyabyabufuzi oba kimukuganya ate twagala n'olwaleero tuwuliziganya babuuza tebagundi sapa tulike bamubuuze tugire maaso abawansi bangi bangi batuwuliriza igira maaso Patrick Sebo. Da Patrick. Wanji dai. People power. Bananga. Kimu ba mutinga ati jimize jamwe. Da Patrick. Zembade nchabuza. Hamidu. Da Patrick. Hamidu. Zembade nchabuza. Olideo kati. Da Patrick abade bakubuza ani mukulembezewo owa People Power go oba mugenda kuberanga muvayo mwena mwena. Era mutuuse wakwe kwogwo omulamu ogwo okuvaayo ne muwamba entebe ku ssaawa eno mwannyinaze essaawa eno People Power gwe tulina ng'omukulembeze waffe ye Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ate bwadde eri ku saidi ya NUP tuba tetumumanyi bwajja eno mu revolution yatukulemberamu naye lwakyo bw'anaalwawo tusobola okufuna omulala kubanga ttiimu erina abasambi bangi anti gwe ndi kugamba gwe ronda omuntu gwe wekakasa mu mutima gwonga kusaawa eno kugambye kusaawa eno kusaawa eno bayina kyagulanyi yabuza buzibwa era fa abapepo pa kwa mwe lisonyiwe yabuza buzibwa ana yabuza abagale mere ya lero nenga kyagulanyi ali kusaidia abantu no sapa ya ideology ya People Power okay is it Africa
Kakati nuptesora kakati nuptesa kubera part of the revolution. No Rwansonga. Eriya abantu abalina jealousy ku NUP. Na ya atenga bali mu people power. Wali abantu abalina jealousy ku NRM nenga bali mu people power kitegeza. Parties tusoke tuzise kubali. Tujewo enkonge eri mu kubo. Bwetuna amala. Buli omadde mu kibiina kye buli omadde mu dini ye. Kati kambuze kati wetuna abato maze gojja kudda mu kibiina kye. Akusaweyo nsobola okubeera nga muna Uganda enimba obutungulu ne mwanyi. Tuina kibiina kyotunuulidde, you know, in case. No. Nze ndi muna Uganda yagala nakyemalira aveeko. Kakati kambuze webanga people power leo teina bukulembeze, garage tova ino ojikulembera. No, obukulembeze wa people power na gambe it is a clear. Tuwali ne Bobi Wine, ne tuwe singa nesipanda ya kukulembera. Ekibuzo ekisembayo mukulu Patrick simpaka sibya kaya na kusinga kwaya na kubaganya kubanga uyo oli musajja mukulu ate oli musajja alina amagezi so njagala just wetubanga fe tuyina ensobi tusomese naye si kuwewebula bantu nakubakkakkanya kitegeera mpuliriza mukatono so kati nze kyembuuza kye njagala okumanya nti woba ogamba nti nti Bobi Wine tali wolero kulembera people power rachi kuba ogambye waliyo n'abalala bangi abasobola okuvaayo ne bagikulembera rachi teba taking over ne bakuteekawo n'ekitebe na bichi rachi mwagala okulinda buli kimu Bobi Wine nze kye nkunenya mu kyokka ebirala byonna oyinza okuba omutuufu naye nze nkunenya ku kyawo okulembeza rwakyo okiteeka ku ono rwaki temunyoonya abalala eyo oba mukaaku oba ani bonna nabo basobola naawe kennyini osobola rwaki olowooza nti tosobola ekizibu wekiri oyinza okusanga abantu abasamba omupiira gw'eggombolola ng'ate basamba n'ogw'amasaza oba okitegeera naye ate empiira ne gituuka nga zigenda kusamba lunaku lumu ne mugamba ttiimu kye neesamba therefore nze nkugambye bulimu nze Bobi Wine tumuyite president wa NUP naye nga era president wa people power tumusaba ekintu kimu nti akomewe eno mu people power tukanya nga bannayuganda betwakanya mu kusooka ne tugamba nti n'okufuna amaanyi ge yafuna nga azimba NUP agajabo people power ekyo kimanyiddwa bulungi nti kirya kya NUP soko kiteeke bali fe bannayuganda twamukkiriza nti buli yakigenda maaso tuli mabegawo era kyovaayo twava mu kalulu yagamba tuzeeyo eri mu kkooti y'abantu kati kkooti y'abantu twali mu kwetegeka tulumbe omusajja atulyonyeseza akalijjiri obudde bwonna ate n'alonda opposition abaduumizi baffe beebana bavanga mu constituency ba MP n'agenda nabo kati okutulonda abaduumizi abapya kitubeerera kizibu nwekyo tumusaba akomewo kubanga ne bwandadda mu kalulu Museveni ajja kumubba kati sebo kankubuuze Bobi Wine we yali atandika people power mwateseganya naye uwa ekyokubiri si yagitandikawo maama olindeko sebo ekyokubiri obadde waneno ng'ogamba mwe temukkiriziganya na kusonyiwa kati wagano era ddi we yabagamba nti yava mu people power wagano okukomawo mugenda mukola kinze mbadde ngamba mwerondemu nga mmwe abaduumuzi abaliyo thank you too much nze by the way njagala kufundikira mwoyo gwa gwanga njagala kufundikira na mukyalo ono sebo kubanga revolution nga wojogedde atofundikira mwagala kuva waggulu ne wansi tewali aba stopinze pozi ngo tugambye wali wa aba stopinze atu stopinze yuno womale ebyo ndi badesa makubuza Robert mwami makankati Robert abadai ne chibuzo che tebo pozi ngo tugambye wali wa ku stopinze nayo bate wali mulonde atu stopinze yuno wansi atu stopinze yuno mwanyinaze diversion eri mu byofuzi bya Uganda nti olwalero tuba tugamba tutuuse mukumeguzo musajje bali niwava abalwanyi bannaffe abadde bali nti twali mu people power fenna era in fact twali tunoonya akalulu babwe twali tuli mu revolution zonna ne bana abaka bonna boolaba ne babeera kyagulanyi twayimbanga kigambo people power nti maanyi g'abantu yagenda okujja kwani Museveni
era ni fakiti bwe yali agenda naziba ino yupi twamulabula ne tumugambe ojolaze mu bina byobufuzi kyekyamu natugamba no ngenze kulabisa kakati naye bwe namala okulabisa era yagingira akimanyi Museveni agenda kumubba natugabwa abanzi bye tugenda koma we eri abantu kuba kyo kituka kya demokrasi ensi yonna ekirabe kakati tujja kudda mu bantu era kituufu si Museveni namubba bwamala okumubba agamba nzize mu kkooti y'abantu ate enkeera nadduka n'abalwanyi baffe n'olwekyo tugamba tetusonyiwa ate balina emitwe ebo bakagabo b'olaba kagabo olwaleero akuba dansi mupyeroyukagabaakubadansi mu pyeroyu kakati oyo n'ogaa nti alina omutwe bamutegeerera Mwami Patrick Robert mubuze akubuze ekibuzo kimu then mwami Jaffa je wao Robert unmute nzesigenda kubuza kibuzo njagala kuwa ndowooza zange kubapa oyo yatujja okulamba okay kati soko linde Robert hold we muting epaya sibuze ekibuzo kimu mwami Jaffa ekibuzo kyange kiri very simple abali mu people power nga bakubutuka mu bibiina ebirala Robert Kyagulanyi Ssentamu yatuulawo people power bo bagisigalamu twagisigalamu ssebo ani abaku twagisigalamu nga bamulekwa nti taata ayinza okusula ayinza okufa n'omusika n'agwa eddalu kakati ffe ntusigalawo ng'emmomboze naye nga tuli balwanyi Museveni ffe tajja tufuga baiza eno aikonkuludi mwami Patrick kati ninnyo babadde bakubuuziza direct question ogizeemu first mute Mwami Jaffa ajepu. Ah, mubere bulungi mukama bawo mukisa. Ndiye sebo sigara. Sigara o. It's okay. Tonduka. Aduka. Aduka tonduka. Aduka. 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 Aduka.